wali nchidamu tewali kubusa busa nti Donasiya obadde wegulide erinnya era oli w'amaanyi nnyo mu Saudi Arabia. Ekyo nchidamu kijja kulwawo era kijja kujjukirwa nti Saudi Arabia yayinamu omukyala gwe bayita Donasiya, mukyala wa Doni Muhammad. Naye bwe kiba nga Donasiya ebbanga lyomazeeyo ery'emyaka esatu plus e Saudi Arabia ng'oli nakinku mu kutolosa abaana abagendya ku contract, nga buli mwana osobola omujjako essente zitaka wansi wa 12,000 n'oba nga tosobola ku affordinga fridge, njogera ku fridge ennyogoza ebyokunywa ne kilo z'ennyama 10, then waliwo obuzibu parking bane buli alabi video eno parking ebibyo woba oli ku kiyodde waka, tewali nsonga lwaki tubeera ku kyeyo. Donasiya be bakyala b'obadde olaba n'ogamba nti abakazi bagezi, teyasoma, tamanyi luzungu, naye nga omutwe ogukola sente agulina. Donasiya yandowoozesaako lumu ne ngamba, how I wish nali mukazi nengende Saudi Arabia nange nemfuna ekiyumba nemfuuka mama kiyumba. Mwe temufunangako mukisa gwogera n'abo baana balina biyumba, ayinza okubalira sente zaafuna wano kumimwa n'otya. Woli noyagala okweguba, woba oli mu kiriningi noyagala osulewo ebisiimula by'abasajja, ayinza okugamba nyina omwana namutolosezza okuva edda maamu mubanje 14, nyina gwe najja eri Yadde simanya mubanje 15, nyina gwe naye nga lwafu lugendo kibalamu ng'abanja omutwalo nga gumu kitundu, kati gwe kikube munga akoze emyaka esatu. Era twafunamu awo akafubo ne madamu nakonkona ne mugamba Donasiya oyo omulaba agenda kudda yabambe Uganda agifukamiza agiteke ku kini ku matanta g'alina ku kubadala kw'alina okuduula. Naye ne mbagamba nti oyo mukazi agenda vuga Range Rover oba V8. Madamu nakonkona n'agamba we ngoja omukazi Tayina sente, naye madamu nakonkona olabira wala era I thank you for that, for being a special wonderful stitch companion. Ekitufu omukazi yakomyewo nga Tayina sente. E sente waziteekawa? Okimanyi mwe mutwogezaako nti ebweru teri sente. Toyinza kungamba nti obadde maama kiyumba ebbanga eryo lyonna n'okumanya nga you cannot afford a fridge, n'ogenda ne weetondera full figure. Mbusimanyi abakuba ba president bw'abakadama, maama tunaleeta bataasoma bokka, fe abaana baffe abasoma tubateekewa, temugenda tujooga. Naye nedda ekyeyo kikusaze nnyo olimba. Proud Muslima. Ntwala omukisa. Abo wenyine bannange. Baganda bange bagamba nti sitaani talokoka. Nkirabye lwaleero bulijjo nkiwakanye. Kituufu Doni, oli sitaani. Sijja kulimba. Nze mbadde mukwano gwo nga nkwagala nnyo. Doni, oli sitaani. Ate abakafiri n'abasiraamu bagiddemu wa? Ye, bobera ngoyine nyumba, daladere nyumba jiwatulaga ngenda jibara gere nyumba jiwatulaga waneno. Wachi togena newe baka mweyo. Safina alimuka yumba kabi, na ye alimu nyumba ya aliuwe. Watu kide mzigo wapangisiza kana kasaya katukatawa nukuke wale keno. Mkula hili na mazimaka genda kusula mzigo, kutika kena kubera na uomkalata. Doni ulisitani, na andisu videnti tewandi zena mkwasa ma. Brenda, my loves, welcome to Uganda. Hey, navayo mwaka gunanga gwakatani kanemba somera agamu kumateka amapia agali gafulumiza mu kibuga Dubai. Abawala kusibwa mugambo baja mubunji ne batandika okukomentinga nga bagamba nti agwa mateka gaddaga itako. Nabagamba Dubai efulumize teka techa yagala bamalaya abetundira kukubo banneko. Nemuwakana. Emabegako week singa biri emabega Dubai yavuddeyo neyola buli muna Uganda abadde atunda ebitundu byekyama ku street ze Dubai. Bwatyo Brenda Milos kabaka wabana Uganda abetunda mu Dubai yalemereddwa era kati ayingidde Uganda. Abamu ku bantu beyasookeddeko okulya mwe muli omugaga Abaho Franka, ne mubeera omwami atalina nsigo mu Uganda naye nga atrendinga nga ye mukunja ataseera. Abalala bakyajja mu bufunze tujja kuba tubatuusaako.
abatunzi b'ebitundu by'ekyama mu mawanga gonna okuva mu Saudi Arabia, Dubai, Qatar, Jordan, Kuwait n'amawanga amalala omuli abannayuganda abatunda ebitundu by'ekyama. Pulezidenti wamwe aliwo atrendinga eyadda mu bigere bya Bad Blacka katulabe ku by'obugagga byagenda okutulaga anti yalinnye ku ttaka Uganda. Twasembye yo okumulabako mu bubaala obwalayisi. Yes, obubaala obwalayisi omubeera abasiyuufu omubeera buli kachacha w'omuntu mu Uganda mwe yabadde nga gyali okuliira ku ssente ze. Abamu kwabo abamunonye ku kisaawe yabadde omukunja ataseera ne bamala yabanne banneeko abeekolera jjabwe mu kibuga Kampala. Era kati ekitone akijje Dubai kubanga baamugobyeyo kati akitutte e Uganda. Bannange be kikwatako mutuyambe kubanga Brenda Mayro.